waasigala oyo omwami n'amutwala okubeera mukyala we. Oyo omwami agenda omutwala ng'olwedde omwami yalina abakazi abalala abaali bawerawerako, maama naye n'ayinjiramu mu bakyala abo. Olwedde ng'azaddeko abaana n'omwami oli yali afudde. Abaana ndowooza baalinga 7 naye nga mwabo mubaddemu abalongo okwavaako omulenzi n'afa naye ng'omuwala yali akyaliwo. Kati maama wange bw'awasibwa omusajja oyo eyamutwala oba bw'afumbirwa omusajja eyamutwala, bw'amutwala n'amutuusa of course mu maka ge ng'alinawo abakyala abalala bangi. Abasajja abakulu abali wano kye njagala mukiwulire nti buli musajja lw'obeera omufumbo mu maka go n'ofuluma wabweru n'oyinjirira okuwasa omukazi omulala oba n'oyenda ku mukazi omulala, manya toyenze ku oyo yekka naye oyenze ne ku mulogo we. Teriyo muntu yenna ayinjirira maka ng'akumanye nti olina omukazi, akumanye you are fully married ne waali bamulokole nga teyeteesetese kulwana. Aba yeteesese okukola ki? Okulwana. Ne bw'abeera mulokole n'omwendako naye ng'okimanyi nti oli mufumbo, ne waba tagenda kuyinjira mu ssabo, bajja kwegatta ne Setaani alwanire mu ssaala. Omanyi nga waliwo abasaba essaala embi, akiri ajja kusaba ezo. Kati maama wange yegatta mu famire nga mulimu abakyala abalala n'ayinjiramu, mu ngeri endala yayinjira lutalo. Bw'atuuka n'afuna olubuto, yalufuna mu mwaka gwa 65 n'alulinda n'emyezi ne giggwaayo ne bamutwala mu ddwaliro nga taluzaala. Wejja kuggwirayo ddala ne bagamba nti ndowooza basobola okumuteekerateekera bamulongoose, naye baamutuusa okwagala okugezaako ebyomulongoosa olubuto ne lubula nga terulabikako. So ng'amaze okwambala byonna, the doctor had to cancel the operation. Ebyokulongoosa ne bakola ki? So yali alina okuddayo. Oluvannyuma lwa myezi 2 n'ekitundu olubuto ne luddawo, bwagenda okukya ku makya nga luzzeewo nga bwe lwali. Obulamu ne bubeera bwe butyo, ate aba aweze emyezi 18 n'olubuto olwo n'addayo mu ddwaliro okwagala aluzaale. Babasawo ki kye bagamba, talumwa naye olubuto lutuuse, naye nga kati batandise okumwekengeera. Kati abasawo ne bamugamba kasita owulira ng'olumwa jja kujja. Kati olubuto n'abeera nalwo 66, n'abeera nalwo 67 nga taluzaala. Jjukira awo wonna aba agezaako okusala buli magezi gonna okulaba nti azaala. Jjukira twogera mu myaka gya 60 egirimu buli kika kya witchcraft ng'akyali w'amaanyi ate nga ali genuine. Va kono w'okupanga, va kono w'okupanga, ali mu deals gye bakwata wali guno omuddo ogusiiwa ne bagusekula, bwe bakuyingiza essabo n'olabuka ne babikusuulako ne bagamba olaba bajjajja kati bwe bakuleeseeko obulubi bw'owulira, naye nga ddala bakukubye guno omuddo ogukola ki? Osiiwa. Kati ng'ovuddeko ebyo ebyokupangirira nga witchcraft akyali konko, akyali nga bwe yali alina okubeera. I believe maama wange yagezaako naye ebintu byali tebisobola kukola. Naye agamba nti aba ayinjira mwaka gwa 69 n'ava ku byonna, amalwaliro n'agavaako, n'ava ku basawo, yali yekka mu kayumba ke, n'akyukira ekisenge n'agamba nga kati olubuto lwesibye, awulira omwana tatambula naye luli awo taluzaala. Aba ayinjira mu 69 n'akyukira ekisenge n'atunula waggulu n'agamba Mukama oba gy'oli nkooye, get into this. Agamba nti bweyogera ebigambo ebyo n'awulira omwana ng'awagguka mu lubuto lwe n'atandika okutambula mu lubuto nga atandika okulaga nti mulamu mwali. Ekiro ekyo kinyi nti yakivaamu, ekire kibwagenda okukya ku makya nga tagenze mu ddwaliro, tabadde na muntu yenna, naye ng'azadde omwana ow'obulenzi. Kati bw'azaala omwana w'obulenzi oyo n'agamba ensonga zino zibadde z'amaanyi, zibaddemu Katonda kamuyite buyinza, yoyo ayogera naawe. Kati nsingako date of birth yange obukulu, kubanga date of birth yange efuluma mu 69
naye ng'ate mu lubuto lwa maama nayingira mu 65 naye bwe mala okulokoka ate nenkitegeera nti nali sinayingira mu lubuto lwa maama nali bwendi ekyo nkitegeera ndokose. Mukama yeebazibwe nnyo. Kakati bwe mala okuzaalibwa Busoga bakkiriza nti singa omwana yenna azaalibwa nga bazaddeko abalongo naye nga ku balongo kubaddeko afudde, abalongo tebabafulumya, tebakola mikolo egy'officiating abalongo paka ng'omwana azzeeko azaaliddwa then ne balyoka bakola emikolo egyo. Kati olw'okubanga ku maama ate n'ono taata baali bakika kimu n'oli omugenzi, kitegeeza ne bambala okubeera the next twin nga nina okusikira abalongo bali bakole emikolo kunze egifulumya abalongo nga nze asikidde mu kifo kiri nemba kati nga nze wasowa babiri oli eyazaalibwa okusooka. Kati ogwo omukolo ne bagusembeza kumpi nga balina ogukola ku bulamu bwange, guba muwanvu nnyo. Ate ekirala bwe mala okuzaalibwa mu maka g'ewaffe ne bakkiriza nti omukisa ogw'amaanyi gubajjidde. Kirabika baalaba bulungi naye baaguvunula bubi kubeera ndi mukisa. Naye ku ssaawa eyo baakiraba ngeri, kaakati kye baakola ne bayitayo ate omusamize. Omusamize najja n'abagamba omwana ono tulina okubeerako ne bye tukola okulaba nti asobola okubeerawo. Kati omusamize ono n'abawa amagezi ne bakolayo omuti omutuba ne bakola emikolo ne bagwa associatinga n'obulamu bwange ne bagusimba ne baguwa n'erinnya, n'eri erinnya nange ne balimpa ne balinnyongera. Kaakati obulamu bwe nagenda nkula nga n'omuti gukula ng'emyaka gyange gy'emyaka gy'omuti, emyaka gyange gy'emyaka gy'omuti paka bwe natuuka ne ntandika okurealizinga nga nkuzeemu bagamba ogwo mutigo gwange gutya ne bakunyaba bagusimba nga bakukolako bwe wali ozaaliddwa gugwo. Kati time etandika nga embeera y'obudde bweyisaamu omuti nange bwempisaamu. Bwe guba nga amalagala gaago gagwa nange embeera mu buliri bera mulwadde. Bwe gudde engulu nga gufuna amalagala amapya nange obulamu bukola ki? To the level gwakulakulamuko nga ne mu myaka awo nga 14 awo omuntu baguba munene guli mu 14 years 8 10 nga bagutemako ne manyi embuzi zaagala nnyo gundi amalagala g'omuntu baago zigaagala nga bagutema nga ebyo ebiwundu bijja ku bulamu bwange ku mubiri gwange directly. So kati ne kitandika okutegereka kanti the whole of my life mu lulimi oluzungu bagamba it was initiated naye nga kigenda beyond okubeera initiated naye it was a kind of an incarnation nti obulamu bwange bwali nga buli munda mu muti guno kubanga buli kyegwali kati nga gwegulagira kyeguyitamu nze kyempitamu sinze naye gwe guditamininga. Bwe guba bulungi nga ndi bulungi, bwe guba gulina nga ndi ki Mukama yeebazibwe nnyo. Obulamu bwantawaanya nnyo kubanga n'eddiini tetugimanya waka ewaffe. Eddiini twagendanga ennaku 3 mu mwaka mu kyaki ezo oyinza oziteba mu mwaka ennaku 3 kitegeeza twagenda ku first Easter ne Christmas ezisigala tezitukwatako ezo kanga zetumanyi yali eddiini ya waka. Kati nga tetumanyi nakumanya nti esobola okubeerayo omuntu yenna asobola okutaasa n'akusabira oba twebaza Mukama olwa leediyo eziriwo leero nti obu ne waba talina idea yonna somehow agwa ku leediyo nekola ki obutabotabo buno nakine. Naye kakati nze obulamu bwange naliwo ate ku myaka nga 6 taata wange ne maama baayawukana, maama n'agenda n'andekawo. Ku kiseera ekyo taata yalinawo abakazi tebaali bangi, yalina abakazi nga 8 gokka. Temusekerera taata wange. Taata yali musajja musaasizi nnyo, yali musajja wa kisa, very nice man, okusingira ddala eri abakyala abatali bafumbo. Yali tayagala kulaba mukazi nange abonaabona, bonna yabayambanga nga abawasa buki bwasi, kugamba nga tayagala kulabira ddala nga omukazi ali awo akola ki abonaabona. Yawangaala emyaka 7 n'awasa abakazi 6. Teyali mwenzi, yayambanga bayambe nga tazagala bantu kujja sikubeerera awo.
kubonaabonera awo bababonyaabonya kaliye ng'abayamba n'akola ki n'abawasa bamwe abasenga n'abakomfatingira eyo bamuga alabika yalimu obusumbasumba butonotono tebwali bungi nnyo. Mukama yeebazibwe. Kaakati obulamu tugenda tukula naye nga buli bwe butyo bwa kubunkenke. Waliwo omuzannyo gugenze gukendera ennaku zino ebusoga e Buganda simanyi baguyita, naye waliwo omuzannyo twaguzanya nga tuli bato nga muyingira mu convenant, muyingira mu ndagaano ne mwana munno nga bw'okwata ekyokulya kyonna endagaano ne bakubyakulya, bw'okwata ekyokulya ne bakukuba omukono ne kigwa wansi ng'obuwuka tebunnategeera kiba kyoyo akukubye omukono. Wanjogera bwe nti abali mu boarding schools mukimanyi nti enjala bw'eba eruma kabalagala ne wagwa wansi ogamba otya the bacteria are not yet aware, okalonda n'okola ki n'okajjawo. Abali mu boarding schools especially nga isasula sente ntono nnyo fees ekisobola kitegeeza endi egenda kubeera ki nzibu kati mu breaking atamu nga tennaba so kati awo kaakati nga awaka abaana bakitegeera nti nze tebatawaana kukola mukago ogw'omuzannyo ogwo kuba kati bwe mala okwokya ekisooli kyange bangamba bugambi leeta wano duuma kasita mugaanira bagamba ndijja atema ku muti kati nga namuwa kasooli kuba bwagenda n'atema ku muti ekiwundu kigenda kujja kuki ku bulamu bwawe kati either amuwa kasooli okusinga okubonaabona n'ebiwundu kuba amabwa agajjanga ku mubiri gwange gaali g'amaanyi nnyo nga bantwala mu malwaliro g'abagenge okunzijanjaba okuwona. Nakula nga nze ndi oba ngambe ntya nti nga nze ndi kyuma kya mudaaki ku nsonga y'empiso nga zo nteekawo akabeera nga ndinganga atalina kyawulira nga ziruma naye nga nafuuka kyuma kya mudaaki kubanga balina kukuba mpiso ya ddagala lya kigenge ebbwa ne liryoka likola ki ne liryoka liwona. Mukama yeebazibwe nnyo. Naye nga tuli mu bulamu obwo bwonna mu mwaka gwali gwa 89 gunaatera okuggwako mikwano gyange ne bantwala mu kanisa y'abalokole. Waliwo conference ne nyingira mu kanisa y'abalokole ne mbeeramu abaali basize okuŋŋaana baali baweereza, yali conference naye nga yabaweereza okusinga. Omusajja omu aba abuulira n'avaayo n'ayogera ekigambo ekyokumanya, word of knowledge, n'agamba wano waliwo omuntu atoli mulokole naye Yesu yeetaaga obulamu bwo. Of course ng'omuntu namanya nti bapanze kuba bano abandeeta baali balokole kati nga mmanyi bagambye ababuulizi baabwe bagambe nti waliwo atali mulokole ali wano mu ngeri ey'obuntu ngamba kakati bano nno abalowooza ndi musiru nnyo bampanga. Naye omusajja n'atandika okwogera ebigambo mu kigambo ekyokumanya okutuusa lwe yatuuka ngambira akulinaanya nti private box. Omanyi wano buli omu olinayo ebintu ebimu bye weemanyiko ng'oli sure nti teri mulala abimanyi era amazima gennyini nga oli convinced nti ne Katonda tabimanyi ng'omatira nti eyo ensonga gwe wekka agimanyi ne Katonda takola ki tagimanyi. Ngenda okulaba omusajja ono ng'atandika okuyingira mu private box ayingira mu bintu bye mmanyi nti biri between me and me nga ndi sure teriyo ki abimanyi. Ne ngamba kirabika wano bwe ndwawo omusajja agenda kubimalayo. Ngenda okudda mu kutegeera kwange okw'ekivubuka okw'obuntu nga ndi mu maaso ne njatula Yesu Kristo okubeera omulokozi w'obulamu bwange. Bwe nzikiriza Yesu Kristo olunaku olwo nali Kampala, Mukama n'akola ekyamagero. Tayimu gye nakkiririzaako Yesu Kristo eka waabeerawo ng'oluwandaagirize ne wafubutuka mu ggulu ng'eringanga laadu. Immediate bwe nali njatula essaala laadu neekuba omuti awaka ne gukalirawo.
kati abeeka ne bamanya tuteeketeeka okuziika abaali bakimanyi naye oluvannyuma lw'ennaku 2 bagenda okulaba nga nkomawo naye nga waliwo ekyeyongedde ku bulamu bwange kyekisobola kunnyonnyola bwe natandika okujulira n'okubuulira abantu ekigenda mu maaso ku kyalo oluvannyuma lw'ennaku 7 abantu ne bakuŋŋaana nga balokose naye nga nange simanyi nga balokose kubanga nali sina bye mmanyi balokose naye nga nange simanyi bakoze ki ne bajja waka ne bagamba yongera okutubuulira ebigambo wadde ng'otugamba naye nga nange simanyi nti byenjogera mbuulira so mu ngeri endala nange nga nali sitegeera nti olwo ekkanisa etandika kumbe ekkanisa yali ekola ki yali etandika era bassebo ne bannyabo ekkanisa eyo teyadda mabega yatandika mu kavuyo ak'amaanyi ennyo nga nange ennaku ziri 7 mu bulokole naye ekkanisa ewezezza ennaku 7 mu bulokole ate nga naakamala emyezi 3 okuva namulinda mpasiza mukazi wange kati nga buli kintu kipya obulokole bupya omukazi mupya n'obuweereza bupya naye nga sinnamanya nakumanya nti mpeereza mukama yeebazibwe nnyo nzijjukira olunaku lumu twafuna ekyekanga omwoyo omutukuvu bwe yajja nali njogera ebigambo omwoyo omutukuvu najja n'abutikira ekibiina kyonna kati ne boogera bye sitegeera nga nange simanyi bye boogera ne ŋŋamba abantu b'abandi bandaluseeko omutwe naakola ntya kati bwe ŋŋendayo mbasirise bye baali boogera nange ne mbitandika kuba nali sinnabatizibwa mu mwoyo nange ne ntandika okukola ki akavuyo ne kaba kanene nnyo buli baneibe yajjanga okutaasa yatwegattakako bwegasi bwe yajja atwegattakako bwegasi tugenda okumalirizaawo nga n'abalala bavudde ku kyalo ekirala balokokeddemu kanisa ye nawantu mibwete bwezaalibwa yaso revive yadda mabega yali egenda mu maaso n'olunaku olwaleero tulabe katonda nga atujja ku kyalo atuzza ku kyalo atujja mu kibuga atuzza mu kibuga kyaki ezisoba 10 zitandise okuyita mu mikono gyaffe wadde nga tusigazaawo ntono ze tusupervisinga naye nga byonna bizaaliddwa okuyita mu revive y'ekika ekyo mukama yeebazibwe nnyo kakati nina ekintu kye njagala okugabanako nammwe sawa ntuufu eno kuba sirina sawa ya ku mukono kakati ebadde ntiisiza sirina sawa ya ku mukono neya ku ssimu kati ebadde ntiisa ngamba adde ngamba nti saawa yebuyu kwe kubala gy'obeera ebala agenda okugwa mu yimba esimbyewo ng'ennaku z'okulonda zituuka mangu mukama yeebazibwe nnyo kaakati njagala kugabana naawe ebimu ku byama mu bulokozi ebiri practical by'olina okumanya nga gwe omukkiriza yalokoka mukama yeebazibwe nnyo nga ngenda kukuyamba okubyanukula n'okubiddamu mu ngeri eri very practical ebimu ku bibuuzo bye tusinze nga twebuuza nnyo kisoboka omulokole alokose n'asigala nga musibe nga teyakkiriza mukama waffe Yesu Kristo n'alokoka bw'amala okulokoka n'ajjula omwoyo omutukuvu n'atambula ne mukama waffe kisoboka okuba nti omuntu oyo ate alina obusibo bumugoberera kati kino njagala kukiddamu practically kubanga mbeera raised up wakati mu busibe obw'ekika ekyowaggulu nenzikiriza mukama waffe Yesu Kristo okulokoka n'ebyamagero eby'amaanyi ebyakolebwa ku lunaku lwange olw'okwatula ng'amaze okwatula Yesu Kristo okubeera omulokozi w'obulamu bwange ekibuuzo kiri nti obulamu bwange bumala okutandika nga butambula nafunayo challenges endala ezaali ziraga nti netaga deliverance oba ebintu byonna byali biwedde kye kibuuzo kye njagala okwanukula ekiseera kino mukama yeebazibwe nnyo njagala obikkule mu kitabo kya Yokaana ensula ye10 tusomewo ezimu ku nnyiriri okuva ku lunyiriri lwe10 alina bayibuli ya Luganda eno bayibuli gye nayise nayo
eyange ya luzungu njagala asoma mu Bayibuli y'Oluganda okuva ku lunyirwe 10 aina Bayibuli y'Oluganda somera Yokaana ensula ye 10 okuva ku lunyirwe 10 Yokaana 10:10 agamba bw'ati omubbi tajja wabula okubba n'okutta n'okuzikiriza nze najja zibe n'obulamu era zibe nabwo obungi. Yes. Nze musumba omulungi. Ne bolekera awo kyetwagadde lero olw'ekkumi mukama yeebazibwe nnyo. Kaakati mu Bayibuli y'Oluganda erina Oluganda lwebadde yatuza omukisa gwe twafuna nti ffe bwe twasomeranga mu bibiina ebyowansi Oluganda baalusomesanga. Abasomesa batusomesa Oluganda baatugambanga nti mu Luganda singa omuntu ayogeranga statement emu naye naawummulamu wakati wa statement eyo n'alyoka ayogera okugimalayo nti ennyiriri ezo oba ebigambo ebyo obyetegerezanga nnyo bitiranga nnyo okubeeramu amakulu ga mirundi ebiri nti waawummulidde aba ataatandika amakulu amalala. Kati omuzungu ke yawo erinnya n'akayita kakoma nti omuganda waaba ayogera n'ayogera nti nze gundi buli lwawumuza omanya aba agenda kukubuulira mutabanyi wa gundi n'awumuza agalamidde eggundi buli lwowulira nti omuntu apozinze aba alina ekipya kyakola ki. Kati scripture negamba nti omubbi tajja wabula okubba okutta n'okuzikiriza nze najja mube n'obulamu nga mubulina mu bungi eyange y'Oluzungu aligamba mu bujjuvu abundantly. So kino kiba kitegeeza nti nno omuwandiisi wa Yokaana alina ebika bibiri eby'obulamu bw'ayogerako. Alina obulamu bw'ayogerako bw'agamba obutuweebwa nga ze najja mubeere n'obulamu ate n'abeera n'obulamu bw'ayita obulamu mu bujjuvu. So bibiri there is life and life in abundance. Waliwo obulamu ate obulamu muki mu bujjuvu. Mungoberera waliwo yeebase oyo sisita muzuukusa oyo muzuukusa naye nveeka muliyo n'osasulemu otulo gundi ng'oli adifeya tululaako mu maaso olaba baddaake onsasulemu otulo eyo yonna yonna nga nvudde enzigi wano onsasulemu musasuzi otulo. Mukama yeebazibwe nnyo. Amiina. Ate kakati ffe tunagamba bali babagamba nti bano tebatamidde ku makya kuno nga boogera ennimi kakati gwe tunagamba tutya teweebase kiki byabadde bitya. Mukama yeebazibwe nnyo. So wano waliwo obulamu ne wabeerawo obulamu muki mu bujjuvu. Mu Yokaana essula y'omunaana okuva ku nnyiriri lwa 32 Yesu aba ayogera n'Abaludaaya abaali bamukkiriza. Yesu bw'abuulira enjiri waliwo Abaludaaya abamukkiriza okumugoberera naye abeera n'ebigambo byayogera n'abagamba bwe munaanywereranga mu kigambo kyange munaabeeranga bayigirizwa bange ddala mulimanya amazima n'amazima gali bafuula okubeera abaaki ab'eddembe. Naye baayogera nabo Bayibuli y'Oluzungu egamba and he spoke to the Jews that believed in him. Ekitegeeza baali batutte eddaala erisooka ery'okumukkiriza era nga bamugoberera. N'abagamba munagamba Abaludaaya abamukkiriza abaali bamugoberera n'abagamba munaanyweranga mu kigambo kyange munaabeera abayigirizwa bange ddala mulimanya amazima n'amazima gali bafuula okubeera abaaki ab'eddembe. Which means wadde baali bagoberera naye waali wakati awo ekyokulwana nakyo bafukire ddala ab'eddembe. Oba otegeera kye ŋŋamba? Kaakati bwe tuba nga twogera ku nsonga y'okulokoka bwe tukkiriza Yesu Kristo ne tulokoka tufuna an instant experience obulamu buno bwe tufunirawo obw'okukkiriza obutuweesa obutuukirivu gamba kunanye nti obutuukirivu nga babutuwa buwa bwa bwereere bujja olw'okukkiriza.
kati bwe tukkiriza mukama waffe Yesu Kristo tugibwako omusango ne tuweebwa obutuukirivu. Kati obutuukirivu etandika oba yentandikwa y'okutambulira mu bisuubizo byo. Naye si kyekitegeeza nti kati buli kintu kyonna kikoze kiwedde. Otandise butandisi. Otandika kati wakkiriza Yesu Kristo n'olokoka. Ebibi byo ne bikugibwako byonna. Kati olina obulamu bw'okola ki? Bw'otandika. Naye jjukira nti obadde mu kkomera eribaddewo okuva edda n'edda, okuva ku mulembe gwa Adamu ne Kaawa. Kati ly'ofulumye okuyita mu kukkiriza okulokoka. Kati bw'omala okukkiriza okulokoka, jjukira you've come out of a kingdom. Olina obwakabaka bw'okoze ki? Bw'ovuddemu. Era olina obwakabaka bw'okola ki? Bw'oyingira. Eno ovudde mu kingdom of darkness, oyingira mu kingdom of light. Buno bwa kizikiza, eno oyingira mu bwa kitangaala. Kati bw'ofuluma buno obwakabaka obw'ekizikiza okuyingira obwakabaka obwakabaka obw'ekitangaala, ekiriwo kiri nti ebirowoozo byo n'obulamu bwo bwonna bubadde bukolera ku nnono amateeka agali mu bwakabaka bw'ekizikiza. Kati bw'okulosinga n'odda mu bwakabaka buno obw'ekitangaala, kitegeeza nti eno eriyo endagaano z'olina okufuluma ze wayingiramu in order ey'okoperatingirayo. Wangi nagwe njogera naye. Eno olina endagaano ezibadde zikubeesaawo z'obaddemu. Kati bw'oyatula okulokoka n'okkiriza okulosinga n'oyingira eno mu ndagaano y'omusaayi ya Yesu. Naye eno olw'okubanga yali covenant, zaali ndagaano, zitegeeza nti zeetaaga your attention, okufaayo okulaba nti you disconnect yourself, zikutuka ku bulamu bwo. Kubanga obwakabaka obubaddemu, obutambuliddemu, obuweereza, obukuliddemu, obukoleddemu buli kintu kyonna. Kati bw'obufuluma tebuli awo nti you just walk out n'oyingira eri ng'obulamu butandika nga buli kintu kibeera nga bwe kirina okubeera. Waliwo omuwendo gw'okusasula, naye nga Katonda kyatukola obulungi nti ebintu bino byonna tabitulaga lumu. Akubikulira kitundu, akubikulira kitundu, akubikulira kitundu, bw'otyo ng'ogenda mu maaso. Kati waliwo abantu abamu abazze nga bamisiridinga abooluganda nga babagamba nti gwe kasita olokoka buli kintu kyonna kikoze ki. Kati gwe n'ogolokoka n'omanya nti buli kintu kyonna kiwedde, n'otandika okugoberera Mukama waffe, naye n'otuuka w'otuuka n'olaba nti waliwo okuwakanyizibwa mu bulamu. Kyenjogerako kitegeera ng'obulamu tebugenda mu ki? Mu maaso, naye ate ng'oli mu Yesu. Abaana n'obasomesa ne bagenda ku ssomero ne bakufuna degrees, emirimu ne gibula. Ne munoonya ssente nga muzinoonya ekiro ne muzinoonya n'emisana, naye nga ziganye okuwera. Abaana ne bakula naye nga tebafumbirwa, ate bali mu Yesu. Church netandika, naye nayo netandika okweyisa ng'eringa nga Yesu. Kyentegeeza ki? Ng'eri the same today, yesterday and forever. Alina abantu basatu tekula, teva weeri, tekyuka, yo weeri, yo yenyini yafuuka kigambo kya Katonda. Mukama yeebazibwe nnyo. Kaakati bino byonna abantu ne bakugamba nti no, it's just a matter of time. Olina buziya kyoyitamu, naye ekiseera ekifo kigenda kukola ki? Kigenda kujja. Naye ng'obulamu obutunuulira ebintu ebimu tebikola ki? Tebikwatagana. Gwe kampani mwonoonya omulimu gw'okufuna leero n'eggalawo enkya, ku lwo wekka you can cause a whole company to lose. Oyingira akawuta k'omuntu n'akuwa okuweerezaamu ng'afuna abantu bulungi. Olukayingira bwepa buli gw'osaavinga atadda. Ne weebuuza tonaaba mu ngalo, tokola ki, kiki ekikuliko? Naye ate walokoka, oyogera mu nnimi,
wakkiriza Yesu Kristo Mukama waffe omugoberera, what is wrong? Kiki kiba kigenda mu maaso? Kati olusi abantu bajja ne batugamba nti gwe bw'omala okulokoka ebintu byonna bikoze ki? Biwedde, gwe obulamu buteeredde. Katonda n'agezaako okureflectinga obulamu bwo bwe bufaanana ng'agamba okulokoka walokoka. Ne Yesu ne bwajjira wano ogenda mu ki? Mu ggulu. Bassebo ne bannyabo, ensonga y'okusimulwa tugyetaaga kuba tukyali wano. Naye singa olokoka leero ng'ogenda kufa nkya, n'okubatizibwa teweetaaga. Tebakubanja. Lokoka kati fe nkya. Tebagenda kubuuza kujjula mwoyo, tebagenda kubuuza kubatizibwa, tebagenda kubuuza kubala bibala bya mwoyo, nothing. Ogenda bugezi. Naye kati gwe bw'oli ogenda kubeerawo. Kati onoosobola otya ensi eno mwe tuli ng'oli musibe naye ng'ate walokoka? Nga buli kyokwatako kyonna kikalubanga muti gwa muvule, tekigenda mu maaso. Naye ate wakkiriza Yesu Kristo walokoka buli naye you struggle, otawaana, osabye, osiibye, because abalokole waliwo kirala kisobola okubalema. Waliwo kirala kisobola okubalema. Naye abalokole mbamanyiko ebintu bibiri babimanyi nnyo, kwe kusaba n'okusiiba. Tunula ku neighbor oyo gw'olaba wekituka kusaba n'okusiiba, akiri ebigambo ne bwe bimuggwako amala gogera nga bogeze Mukama naye ng'akyaliyo, ng'ebyokusaba tayinza kukola ki? Tayinza kubivaako. Naye when you begin to look for any change mu prayer woli oyo onoonyayo progress, tokola ki? Weekend ali mu 7 n'ayisawo ennaku 2 n'ayingira 9, n'ayisawo ennaku 2 n'ayingira 4. Naye bw'otunuulira ebibala kiki ekiraga nti omuntu ono yeewaayo? Tolaba njawulo. Mukama yeebazibwe nnyo. Amiina. Kaakati ne kitulaga nti bwe tulokoka ne tukkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi w'obulamu bwaffe, tulina okutunuulira obulamu bwaffe Katonda atuyambe tusobole okubumanya. Kati kyova olaba Katonda agezaako okubikkula obulamu bwaffe obw'ekyama, kugamba obuli nti bulimu ebintu bye tutali aweya, ng'ayita mu birooto ne mu kwolesebwa. Mukama yeebazibwe. Kati sisi tosoma kyakumeka. Wamaze senior 4. Kaagala ono sister yamaze senior 4. Sister yamaze senior 4. Kaagala ono sister yamaze senior 4. Kati ekimulootesa ebirooto ng'oli mu P1 kiki? Mbadde ndowooza wandiroose ku universities gy'olaga, wandiroose ku A level, kati ng'oli mu uniforms wasomera mu P1 kiba olowooza amaze O level ate ebirooto ng'oli ku kasomero muwasomera Nasale, okubya ebikalu ozeeyo oli kaana kato oli ku ssomero gy'wasomera Nasale, bikwataganirawo ku amaze O level. Mukama yeebazibwe nnyo. Amiina. Kaakati gwe oli ogamba nze temumbuulira, nze nalokoka, nze ebyange byatereera. Okay, byatereera. Naye mbuuza ebirooto biwaloose ekiro kya leero ng'oli mu nnyumba z'abajjajja mu kibira gye baasenguka edda, gwe waloose gy'ofumbira. Mukama agezaako okulaga nti something needs to be dealt with. Waliwo ekikyamu kye weetaaga okukola ki? Okutereeza. Waliwo ekikyamu kye weetaaga okutula. Mukama yeebazibwe nnyo. Amiina. Otegeera kye ŋŋamba? Kaakati sister, kaakati mbuuza, olowooza gwe kikulootesa ng'onyumya n'abafu ng'enkya ogenda kukola interview ne bazisazaamu kiki? Ye lwaki jjajjaawo yazze kiro ekyo ne munyumya ng'enkya ne bagenda okusasula? Ogenda okukuba essimu nti nedda, tukyetegereza ebikufaako, lindamu. Ate walokoka, si kyekyo, oyogera mu nnimi, wakkiriza Yesu Kristo, baakubatiza mu mazzi mangi, n'erinnya wakyusa.
So kitegeeza nti mu nsi ey'omwoyo eriyo olutalo. Ngambira kunanye waliwo olutalo mu nsi ey'omwoyo. Waliwo olutalo olw'okulwana lwotali aware of. Kati Katonda agezaako nnyo okureflectinga this kind of battle. Ng'agezaako okulaga mwana wange ebintu biri bwe biti. Naye obuyinza obw'okulwana buli mu mikono gyo. Naye kakati gwe bw'ozuukuka olwana kipentekooti. Gwe jjajja tonziriranga okuva leero wulira nze nalokoka mu linnya lya Yesu. Amiina ng'oddawo. Who tells you that? Mukama yeebazibwe nnyo. Amiina. Kakati bwe tulokoka, that's the beginning of everything. Obulokole bubikula amaaso gaffe. Ne tutandika okumanya engeri ey'okudiiringa na buli kintu kyonna ekyali kiwambye obulamu bwaffe mu nsi ekizikiza. Museveni baamulangirira wano nti ye mukulembeze w'eggwanga. Mwaka gwali gwa 96 si we yawambira? 96. Ko ne yagenze ddi mu mambuka ga Uganda. Myaka ng'ebiri emabega. Museveni abadde president. Naye ng'emambuka ko ne tamutawaanya. Niba bamulangira okubeera president emyaka 2 plus emabega naye ng'abayeekera bagaaniddewa. Forget about ADF. Naye nga those are intruders. Naye ono yagaanirawo from day one. Amuwangudde 2 to 3 years ago. Ngambira kulangira naye walokoka. Naye nebyo bikutawaanya. Ojja kubiwangula mu linnya lya Yesu. Mukama yeebazibwe nnyo. Amiina. Kakati njagala kuwa practical procedure. Engeri ki one thing I've known nti abalokole tusaba nnyo naye saala zaffe teziri strategic, tezikwata ku nsonga. Tezikwata ku ki? Wali olabyeko omuntu azze okukyalira naye nga azze kweyazika ng'alina ekintu kyeyagala omuyambe. Nadda ku mboozi endala mbw anoonya approach. N'anyumya biri. N'anyumya biri. Kakati ono omulala ali smart. Olutuuka bwe pa ng'ayingirawo. Gamugye baleko so kankulabemu. Ng'akuzza ku mabbala gambadde njagala okagaali ako kuvugako. Gamba kagaali. Okay. Kale. Oyingira ogenda okulaba okafuliga. Nange lokembadde nkimye. Nange lokembadde nkimye. Naye nga gw'obadde awo. Naye nga oli ku birala. Oli ku birala kati kyekibeera kuffe mu saala zaffe. Obeera mu maaso ga Mukama naye nga by'oliko si bye bikukwatako. Ng'ebikukwatako birala nnyo. Naye nga gwe by'oliko ki? Birala. Kati n'osigala osabye, n'osigala okooye. Kati obulokole bwaffe ne tubutambuza nga bano abasuubuzi b'e Namawojjolo wali ne mu mabira. Abatunda enkoko n'eggonja. Wali olabye abantu abo? Bakola nnyo ne baba tafunye ssente addayo akooye. Kuba olina okudduka n'ogoba buli mmotoka. Tekyetaagisa oba otunze oba tokutunze oddayo okoze eki? Oba byoze byadibye oba baabiguze oddayo tired because olina okugoba buli mmotoka abanaagula n'abataagule. Mukama yeebazibwe. Kati osigala osabye okooye naye nga you know your prayers okusaba kwo tekubadde kwa mugaso gy'oli. Kwegamba ensonga ezikukwatako wazirese n'okwata ku nsonga ezitakola ki? Zitakwatako. Bye wabaddemu birala nnyo. Gwe wabaze ennaku nakamalira ku 7 nsaba nsi naye nga eri Katonda akulaba osaba osiiba naye jjukira okusaba kwogera ne Mukama kuteeka ya application naye nga byosaba tebikwatagana. Oli wa kibiina kya kusatu osaba mulimu gw'abamaze masters mu maaso ga Mukama ganga ebintu byo bikoze tebikwatagana. Kati nga bamalayika tebalaba kye bakwata kutwala mu maaso gani. Kati njagala kukuwa ebintu Katonda byambikkulira ebya nnyamba. Kubanze namala okulokoka ng'ate mbadde mu bulamu obw'ekika ekyo. Ebusoga ewaffe omwana bw'agamba nti bancelebratingako amalongo is a serious ceremony. Very very serious one. Si yakusaaga. Ebuganda simanyi naye ebusoga si yaki? Si yakusaaga. Ebeeramu initiations nnyingi. Ebeeramu ebintu bingi involving emyoyo gy'ensolo.
mingi nnyo, mubeeramu empologoma, mubeeramu emisota, kugamba is a serious thing. Kaakati kino njagala okitegeere. Njagala kukuwa engeri 6 Setaani zasibamu abantu, nga bw'oba otandika ku bulamu bwo olina okuzimanya. Zino bw'ozitegeera z'oba olina okusinziiriramu okutereeza obulamu bwo n'okubuzuula nga buyimiridde. Twali tulabyeko omuntu n'ofubuutukayo n'oweereza Katonda n'obulamu bwo bwonna nobeera ne zero, naye from nowhere ng'oli ku ntikko, obulamu bwonna butambula, oli ku ntikko, bagenda okulya ng'owasiza omukazi owokubiri. Naye ng'oli mukambwe nnyo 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 nnyo, you've married a second wife. Ng'oli mukambwe nnyo oyenze house gaalo waka. Kwegamba naye nga bw'ogenda okutunuulira obulamu bw'omuntu bwonna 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 n'obutunuulira, olaba nga yalokoka, Mukama n'amuyita, naye alina ebintu by'atasobodde kudiiringa nabyo. Kati ebyo ne biwa Setaani ebbanga. Omubi n'ajja akuwanula waggulu ennyo n'akussa wansi omulundi gutya, omulundi gumu. Lwaki? Kubanga olina ebintu nga tewadiiringa nabyo, tewabikolako, wabitunuulira nga bya bulijjo. Kaakati bassebo ne bannyabo, ffenna kino mulina okukimanya nti ye Setaani bwe yali akola netiwaaka ye, because kibu kyolina okumanya nti Setaani yali malayika. Kati waba yali malayika alina obunafu, obunafu bw'alina nti tasobola kubeera mu nsi eno yonna ku kiseera kye kimu. Ekyo malayika takisobola. Malayika tali omnipresence. Malayika waaba ali mu ggulu, Gabudyeri waaba ali mu maaso ga Mukama, eno aba taliyo. An angel is not omnipresence. Malayika talina capacity esobola kubeera buli wantu ekiseera kyonna. Oba mutegeera kye njogerako? Bye njogerako mubitegeera? Malayika waaba ali mu ggulu anaaba taliiwo. Singa Katonda atuma Mikayiri nti amutumye Kampala mu Amerika aba taliyo, ne mu ggulu aba taliyo. Kati ne malayika as Lucifer yali malayika eyagwa. Kati bw'amala okugwa tasobola kubeera na capacity ya kukwata ggwanga lyonna ne presence ye. Mu ngeri endala, Setaani tasobola, talina nkula ya Mwoyo Mutukuvu. Kuba Omwoyo Mutukuvu abeera buli wantu ekiseera kyonna. Ekyo ne Yesu yali takiri. Yesu bwe yali e Kaperinawumu e Yeriko yali taliyo. Bwe yabeeranga e Yeriko era nga Yerusaalemi taliyo. Bw'abeera Yerusaalemi nga Ggaliraaya taliyo, because yali Katonda mu muntu. Kati ng'ekintu ekyokubeera omnipresence Yesu naye nga takirina at that time. Paka ng'afudde n'abeera glorified, kyava agamba nti omwoyo alibajjira, omwoyo ye bw'alijja. Lwaki? Kuba Omwoyo Omutukuvu is omnipresence, asobola okubeera awantu wonna all the time. Ng'ali wano nawali akola, n'eri akola, n'eri akola, ku kiseera kye kimu Lucifer kyatasobola, kuba originally yali malayika. Kati ye kyakola acontrolling ensi ng'akozesa network, nga mbeera akuliranya nti network. Akola ebintu bye nga buli busibe abussa mu nkola efugira abantu mu bitundu byabwe. Kati netiwaaka yagikola okuva ku ggwanga, ku mawanga, nadda ku ggwanga, nadda ku nnimi, nadda ku bika, bw'atyo paka mu nnyumba. Kaakati ngenda kuwa engeri ziringa nga 5 oba 6 Setaani z'akozesa okusiba abantu, covenants ez'amaanyi z'akozesa ze tusitwagolinga nawe za bulijjo. Era kino bw'ona omala okukitegeera, okusaba kugenda kubeera effective. Ogenda, you are going to rediscover yourself. N'ebintu by'ositwagolinga nabyo osobola okubiwangula. Mukama yeebazibwe nnyo. Amiina. Number 1, stage omubi gy'akwatirako buli muntu yenna ye stage y'okuzaalibwa. Omwana bw'abanga azaalibwa, this is the number 1 stage Setaani gy'akwatirako, gy'awambirako omuntu.
ekyo kitegeeza nti naawe mu kuzaalibirwako. That was stage number 1. Omuntu yenna ye mu byakimanyi nti buli mwana azaalibwa it's a nation beginning. Liba ggwanga erikoze eki. Kyovola bakatonda agamba Rebecca nti muggwe olimu amawanga ameka? 2. Because yalimu Esau n'abeeramu nani? Ne Yakobo. Amugamba muggwe olimu amawanga ameka? 2. Kati ku stage y'okuzaalibwa Setaani yagikwata before ng'akimanyi engeri gy'asobola okuwuninga eggwanga oba ensi yonna. Kati buli famire na buli bika n'abawa emikolo obulombolombo n'emizizo bye mukola ku baana nga bazaalibwa. Ali mwana omuganda, oli muganda ndaba mukono. Abaganda musooka kutunula mabega ne ya ndabe emikono gyamu. Naye kakati bano abaganda bonna bendaba wano baana bato beereere banaye batamanyi. Abaganda beebuyuku abakulukulu baalagaluddawa tebannalokoka. Bambadde ndowooza nti kakati naafunayo abaganda abakulukulu. Kakati muwulire kino, buli muganda yena ali wano mumpulira lwe baakuzaala bamala okuzaala bweppa ennaku 7 ne ziggwayo akalirako ne kavaako baakakwasa abakulu. Waliwo gye kali. Kakati njagala gwompulirize. Abaganda n'abasoga with the rest of the Bantu tribe tewali njawulo. Kakati singa gwe omuwala ofuna omwana ow'okukkubo nga tewamuzadde mu butongole, naye time neetuuka ng'oyagala otwala omwana oyo gye bamuzaala bamwanjule nti mwana waabwe, ositula ebi omwana n'akalira. Kati bw'oleeta omwana bakubuuza akalira kaliruddawa, bw'oba tokalina tebakkiriza mwana. Ate bw'oba oddayo na mwana yekka akalira okabalekera. Kakati njagala tudde mu science. Science ayigiriza ono ow'ekyekumi abitugambe. Science ayigiriza ow'ebyobulamu owa biology nti omwana waaba ali mu lubuto alya, naye engeri gy'alyamu talya direct nti emmere maama gy'alidde yegenda eri omwana. Emmere esengejjebwa okuyita mu kalira, akalira ne kaliisa ki omwana. Si bwe batyo bagamba? Kaakati kitegeeza ye Setaani akimanyi nti akalira k'omwana is the presentation of the life of the child. Kubanga mu lubuto ke kakikira obulamu bw'omwana, ke kamufeedinga nga mu lubuto, nga ke kasobola okuleeta emmere gye bamaze okusengejja ne kagiteeka mu mwana. Kati awo weewali ne sisitimu eyawula nti omwana tabeera mu musaayi gwa maama we, abeera mu musaayi gwa taata we. Kati awo ne baba nti kanaakalira scientifically Setaani akimanyi nti singa aba akafunye afunye obulamu bw'omwana. Kati gwe ne boogera n'omwana nga yaakalira akalina omwana aba amulina. Kaakati si Buganda yokka, Busoga, amawanga gonna balina ceremonies ze bakola. Ekyo nkuwadde kyakulabirako. Ekitegeeza omuntu yenna bw'oba oneetaasa mu busibe tobeera okukeeya na bukeeyanyi ng'osaba emizimu njikutula egyawana egyebuyukwe. Olusi ejjo egyebuyukwe they have no business with you. Emizimu egirina business naawe gye bakuinitiatingayo mu famire yewammwe. Kati gwe gy'oconcentratingako it's like tegiri concerned naawe. You are not their business. Yes, Setaani yakuteeka mu network nga famire yewammwe, yateekayo spirit emyoyo egifuga famire yewammwe, obusibe bwo gye bwakolebwako. Kati no gy'olumba egyebuyukwe egifuga ekibuga kyebuyukwe gye bainitiatinze tawuni kanzo simanyi gudi papa yazze ebyo byolaajaniramu tebikukwatako gyebiri naye si bye ebikusibye. Gwe ebikusibye biri mu nyumba ya kitaawo, ngambira kuna nti ebisibye biri mu nyumba ya kitaawo.
bino byolajjalira gundi zolevu ndala tebikukwata nako. Ate Abannayuganda balina obujega bwa kika kya waggulu nnyo. Owulira no nga bagera ku by'Illuminati ne weewuunya n'okwewuunya ne bagamba kati Abannayuganda kirabika wano ewaabwe Mama Fiina balowooza bamumanyi nnyo nti ensi yonna emumanyi, so she can be a member of Illuminati. Kale ne mulaba nti olwo Bobi Wine muyimbi nnyo, Bugembe muyimbi nnyo, babiri muyimbi nnyo, abo ba Illuminati. N'osaasira abantu baba bogerako tebabimanyi nakukola ki. Kakati Mama Fiina atuule ne Illuminati akoleyo ki? Do people know what they are talking about? Bamwetaaga akole ki? What do they need from Mama Fiina? Who is she? Who is Bugembe by the way? Bugembe fa bamumanyi. Wilson fa bakola ki? No one knows him. Mwani abe yabagamba nti ensi yonna ewulira Oluganda nga baluyimba. Mmwe muliko ebizibu ku bwongo. Oluganda balwogera wano waffe. Ani amumanyi? Ani amumanyi ennyo nti naali awo oyo munene nnyo gwe ekintu kye bayita Illuminati nkuyambe. These are people of high class in crimes. Abapulaningira ebikolobero eby'ekika ekyowaggulu ne bagamba this year Gaddafi must die. Ekyo ne bakikola. Kati ebyo Mama Fiina ngambira akulanye nti obujjaga buli wano. Otunulira abantu ng'abantu boogera ebintu nga kye bayita Illuminati meeting ne weeba etudde. Our president is not even allowed to sit in it. No, our president w'eggwanga lino is not even allowed. These are high class criminals in another way around who condemn others to be criminals, yet they are the highest class. Kati gwe bikusibye Illuminati tekukwatako, emitawaana egikukwatako giri mu famire yawa yewamu. Kati kyova olaba ebirooto bye byonna byetooloolera mu bajjajjaabo, byetooloolera ku kyalo gye muwava, byetooloolera gye muziika, gye byetooloolera biki ebirala byoloota. Oloota ki? Si byebyolota nga tulina essenga tutudde twali tulya. Kakati kululi naloota tulina ekkojja twali tugenze gye bazaala taata eyavanga eggundi eri e Butambala. Si byobeeramu. Byobeeramu. Lwaki? Because ebikusibye biri associated with your family. Kakati mwe muva ku ebyo ebyakwatako ne mwinjira mbitakwataga mwijidde mu kisiibo kya papa aleme kujja Uganda. Kakati bwebyo. Mukama yeebazibwe nnyo. Buli family na buli maka balina ebintu bye bassaamu ekitiibwa bye bobuzavinga bye bateekamu nnyo ekitiibwa ng'abaana bazaalibwa mu nnyumba. Obusibe bwaffe ffenna bwatandikiraawo. Kati oba weerwanako okwesimulula nga oli mu maaso ga Mukama towaggula lwa lutalo paka twala mu linnya kumenya kutula nedda. What our fathers did baayononda mu maaso ga Mukama. Kubanga Katonda yabawa abaana ekitiibwa n'okusinza ne bakola birala. Kati ekikurudiminga mu bintu nga tonnabikutula is to repent. Kwe kwenenya on behalf of your family naawe gwe kennyini. N'olwokutandika okwekutulako buli kakolo ke baakukolako ku siteegi y'okuzaalibwako olulira lwe baalutwala awo baakuweera n'erinnya ly'olina. Erinnya ly'olina baali kuwa wakakola ki? Wakazaalibwa. Awo we bakunaaliza be bakunaaza. Kati ffe eri ewaffe waliwo ebyo ebika. Kati mama kyayogedde kyekika kyewaffe. Ekika kyewaffe nga banaawo omwana erinnya bafunayo enkoko 2. Buli nkoko ne bagiwa erinnya. Ne bakwata enkoko ezo ne bazisuula ku nnyumba. Kati esooka okukka wansi lye erinnya lyo. Kakati gwakitunuulira gw'oyinza okulowooza nti ezo nkoko bukoko.
no teziba nkoko bukoko process ya incarnation nti weboogera eri enkoko the spirits come over ne giyingiramu kati enkoko neegwa ne bakuwa erinnya kati emyoyo egiyingidde mu nkoko ne gibeera associated n'obulamu bwo ne giteekinga control kati owandijjudde omwoyo omutukuvu ojjula spirit eyali mu nkoko ng'eri ne balikuwa kati eyo stage number 1 okusibwa kw'omuntu we kutandikira woba ono seeking a deliverance for your life obulamu bwo n'emikwano gyo awo wokola ki wotandikira katonda ye mwesigwa buli kika kikola ebyakyo naye awo wotandikira okusabira obulamu bwo bwaba nga ceremony yonna gye bakola ku bulamu bwo at the stage of birth awo wogidinayingira wogisalizaamu kati n'omanya nti ndeyinze foundation y'okusaba kw'okusimulwa kwange tutegeraganye bulungi okay stage number 2 ebeerako initiation ezisiba omuntu gy'emikolo egikolebwa mu families gye bakkiriza nga bagikola ng'abaana bafumbirwa oba bawasa mu bawala b'ennaku zino olunaku luba olw'okufumbirwa lutuuka bagenda kukuwasa mukonsentratinga nnyo ku saluuni ebintu ebyawaka nobirekera basenga ne bakola buli kye baagala gw'oli mu saluuni oli mu ndabirwamu ne basiba n'oluwombo baawo lwagenda okulya wano mu Buganda wali mu kwanjula mu luggya omuko yennyini bamujja wali mu luggya ne bamuyingiza enju bamuyingiza ennyuma n'atuula wansi ku mukeeka n'azinga olukata ne baleeta emmwanyi mubimanyi ebyo kati lwaki bakujja eri mu boona ye lwaki gwe weka gwe bawaako emmwanyi ye lwaki bakuyingiza mu nnyumba wangi temundopa wa kabaka oyingira mu ndagaano lwaki kubanga buli marriage etandika is a generation ogwo mulembe gukoze eki buli mwana azaalibwa is a nation buli marriage etandika is a generation kati omubi ayagala awambe generation eyo nga tenava nayo nga nation tenava mu generation eyo abeere nga agiwambye agikutte kati kyovuula basitwago ziba z'amaanyi nnyo in marriages lwaki kubanga eri stage ya busibe is a stage of initiation in people's lives gwolaba kutawaana naye ng'obusibe bw'olina wabuyingira mu ku stage yaki y'obufumbo mbiyitaayitamu mangu nnyo angenda kuwa assignment nti bino ebintu ogenda kubisabiramu ekirala ate okole spiritual mapping nyumyako n'abazadde bo babuuze ebintu ebyo mu ngeri gye biri si mu ngeri y'obukambwe togenda ngogera mulimba ramasatakaya mbuulira mukola kimwe mbukuba oli wa mwoyo nnyo nedda nyumya nabo bulungi bakubuulire details z'ebintu bikuwa ensaba bakunnyonyole oba lwaki mubikola bajja kunnyonya gwe nga mu nsi ey'omwoyo ofuna ki number 3 is the death stage ng'omuntu families zina ebintu byezikola n'ebyezikkiriza ng'omuntu afudde omuntu bw'afa mu famire ebyo bye mukola ebyo ebinyweza obwakabaka bwa setaani okuba nti bukyali bw'amaanyi kubanga omuntu bw'aba afudde kitegeeza ki nti generation has been terminated byona ebyo munaaza mufu mwena mumuteekako engoye omuntu nga mulamu abeera n'essaati nga 5 n'empale nga 3 oba 4 n'amasuuka nga 2 oba 3 bw'amala n'afa buli muzzukulu teekako olubugo buli mwana teekako olubugo ne muzika mu mbugo nga 300 tetugambye nti abafu babaziike nga tebalina ngoye naye nkyembuuza nga kuliko olwedde 15 ekiyombesa abakulu nti gundi olwagu nti erunajja gundi oyo alina okuziika jjajjaawe naye aleete ye temulinayo nsonga lwaki ffenna tuteekako kati tukankubeze taata bwe yafa okumanya ebintu bino birina ensonga zaabyo taata bwe yafa bamala okutegeka nakinaki byonna byonna nga bampita jangu gwasigalidde nze nsigalire ki aga gwe tonanaaza mufu
kale nali nalokoka n'okulokoka sinanaaza mufuuka abajja ne mbabuuza nti omufu tannatukulawo wonna mbadde ndaba nga tubamunaaza tannatukulawo wonna agamba ava mu muzannyo oli mwana wa mu lujja wano olina okunaaza taatawo mu feesi ekirala okwate ne mu ngalo omusaba omukisa olaba kakati brother wange omukulu is a graduate kati we baŋŋamba ebintu ebyo nze na strike ne ŋŋamba no sibyetaaga ekika kyonna ne kigolokoka kyonna against me nabagamba gwe oyagala okukyusa ebintu bya wano lwaki ogaana okunaaza taatawo tebakuzaala wano nagamba tetuli ku bintu bya Labour Ward tuli ku byakuziika ebyokunzaala no mubibuuza maama yafa nadda mwalwawo tuli ku byakuziika kati nze ekyokunaaza n'okumukwata mu ngalo kijjiramuwa nti bino byaliwo dda nakina kinengamba kakati ekyokunaaza kati brother wange amanyi ndi wampaka nkeeyanira nnyo mu njiri brother wange omukulu is a graduate kyava ajja ŋŋamba nagamba naye this is a simple issue biri lwaki okeeyana n'abaana nagamba no bano baŋŋamba nze nsabe omukisa nsabe n'emmere gwe you a graduate you have done agriculture at the university wali olabyeko ng'emmere bagisaba omulambo is that logical ndeka naawe kirabika byoliko tobimanyi nze bano bandekere tujjire bwe tunakoowa banaaziika ne banvaako nga bakalubye baagala nazo omulambo mu feesi naye over 500 people bakamala omunaaza nga musajja yawasa abakazi bangi a lot of grandchildren bonna naye baagala nange naaze tebamatira paka nga nange nkoze eki baagala nnyingire mu ndagaano ki eyo omanyi one thing you have to realize bantu mwe njagala kino mukiwulire omuntu bw'aba afudde nga si mulokole omuntu gwe omuntu omubiri gwo obulamu bwo bw'amaanyi nnyo kale kyova olaba nti tozanyiranga ku muntu omuntu aba w'amaanyi nnyo okumanya omuntu aba w'amaanyi nnyo emmotoka esobola okuba nga edduka supiidi neyeekuba ekigwo naye era ne muvaamu abalamu okumanya omuntu tamala gafa omuntu aba w'amaanyi nnyo kaakati omuntu omulamu asobola okuba nga alimu emizimu gyotasobola kubala bungi because is strong kati bw'aba afudde emyoyo gino emizimu egimulimu tejagala kukozesa dead body jagala living body jagala omubiri omulamu kati wano gye muyingirayo ng'abantu bafudde mukaaba nakola nti anze bannange ono yabadde ambeesaawo nze bannange anize nalaganga wandi ebyo nga muli mukunaaza muli mutema emiranga emizimu gino egiri mu mulambo gitandika okusenguka okunoonya emibiri mwe gigenda okuyingira kati nga gigabana kati njagala olabe mu maka ensula y'okutaano batulaga omusajja eyali omulalu gwe basibanga mu ntaana gwe basibanga mu ntaana ku njegere n'azikutula yesu amutuukako n'agamba muba ndife tuli ba lujooni kitegeeza tuli bangi ekigambo lujooni just one lujooni ebeera mu 1000 spirits 1000 mu lujooni etya naye nga giri mu muntu ate agambe tuli ba lujooni ekitegeeza suppose zaali lujooni nga 3 zokka naye emyoyo gyava mu muntu omu bwati yesu n'agisindika mu mbizi 2,000 2,000 pigs could not contain the demons gyonna ne giwunga embizi ne zidduka paka mu nnyanja naye nga gibadde ku muntu ogwo ng'ate ye teyayingira nnyanja naye emizimu egyali ku muntu omu gyayingira embizi 2,000 from one person kati siteegi y'okufa y'amaanyi nnyo nti abantu bakolerako emikolo mingi nnyo egireeta obusibe mu bulamu bw'abantu ate ezo zibeera family convenants kati ebitusibye si eri paapa ebitusibye biriwa biri eyo mukama yeebazibwe nnyo amiina bino bye mumaliramu ebiseera ebya paapa ebyo ekikulu kiri kimu nti tofolowinga bunabbi bwa ggwanga nansi tuli mu sizoni ki kye tuddako mutegeera kye ŋŋamba kati njagala oyiga okuinterpretinga ebintu bino eby'omwoyo bweba waliyo ebintu ebigenda mu maaso mu ggwanga oyiga okumanya guno omwaka gwaki baguyita 2015 nekisa tuyingira mu mwaka 2016 kati njagala ogenda okebere ogenda kusanga nga kalenda eya 1999
teriimu nkyuka yonna bwetambula kalenda ya 2016 bwetambula Christmas kululi ye Christmas kululi everything kalenda ya 1999 bana abatuuzi bagenda kujjako bujja 99 bategeko 2016 everything just the same kati ddayo revising tension kye yaliwo ku ggwanga mu 99 nga tunatera okuyingira 2000 oli otunulire 2016 wajje tulaga then you will know why the Pope came here kati otosobola kukiziyiza okujja kusinga wali olina capacity eziyiza 99 okufaanana ne 2016 wandibadde oziyiza papa okujja Mukama yeebazibwe nnyo amiina okay ekyo mukitegedde ekitegeeza mulokole ewammwe ng'efudde omuntu ompulira ngambira akulina nje nti nkuwulira nnyo mukwabya ennyimbe muŋŋambire ebyo emmere etategerekeke bagigabula ku makya nnyo mwe Mukama yeebazibwe nnyo amiina okay ebyo nkuwadde bya mirundi esatu ekyokuna bye bintu family bye zikola bye bakola ku baana ntino babeere n'omukisa babeere naki ebyo ebyakusanyusa 11 nga tebakunnyonnyodde yaki baga tekawo ebigere nakusa kwa kyusa akabina kwa ne bakusiiga ebiragalalagala baagala omwana obeere naki naye buli famire ine ebintu byekola ne bagamba wano ffe waffe omwana okubeera n'omukisa bino bye tulina okukola kati gw'olaba ku strugglinga naye nga famire ekintu kino eky'omukisa mu ngeri endala kyekizingiramu obugagga tekizingiramu ki obugagga abantu mwe muyinza okuloozamu omusoso okunoonya ssente bajjajja baffe banoonya ki bameka mwe nga temuzaalibwa Buganda nga mwajja buzikusenga ndabe emikono gyammwe nga olulyo lwa mwajja buzikusenga teri nsonga ndala yaleeta bajjajja bammwe mwajja kunoonya ki abantu bakoze bye bakola to get money kakati mwe bwe mutandika kuno okunoonya mulowooza muwa basoose kati gw'olaba ssente kukola ki kugaana lwaki because abaakusooka balina bye baakola in order to get rich Mukama yeebazibwe nnyo amiina kati ebyo ebintu bikulu nnyo 1 year ago waliwo ministry ebesinga London naye erina wana amakanisa mu Uganda so nalinga nkola nabo ne bansaba okulabirira amakanisa gaabwe kati I think 1 year ago nensalawo okuba nti mbeera mu church eyo okuyingira mu mwaka omupya nga ndi nabo okumala ennaku 30 nali nsaba ne church eyo nga nkola counseling naye kyaneewuunyisa nti out of this counseling abaana abawala about 15 abaana b'obuwala baali defiled by their fathers mu linnya ly'okunoonya obugagga nga bataata baabwe babasobyako naye nga babagamba kino bwe tukikola tukuuma ssente mu luggya ne zitavaawo naye nga bali hurt their hearts are bleeding because their real dads defiled them obugagga bukole ki bujje Mukama yeebazibwe nnyo amiina kati kyovula bakati omulembe gwe tulimu struggle y'amaanyi nnyo okukirininga foundation ofune ssente ezitaliiko nkwaso yaki ya mubi Mukama yeebazibwe Mukama yeebazibwe amiina mukubireko programa mu ngala nyongeddeyo obudde butonotono bwe buti wambadde mbaliriza kati so ebintu bino tustrugglize gulaba nononya ssente nga tezikola ki
tezijja. Abantu bakola ebintu bingi nnyo to get money. Bingi nnyo zeze zatusomesa bye bibanja bye bakola ki kwe twase biki kati kyovola abantu when you are developing a customary land ng'ettaka baali kuwa buwi byabajjajja babajjajja lutalo. Mukama yebazibwe. Amina. Kati abantu bakola ebintu bijja okufuna ki obugagga bakozesa abantu ne babatta because they don't want to pay them. Bayinjira mu ndagaano za business ne bazikola ne bagala ate oli baleme kumuwaako ne bamutta. Bwe bityo abantu bagetinze rich out of a funny way. Kati nga buli kintu kye bakola kijja mu lujja ne kisiba ne kibeera kati nga gwe just ogamba nti kuba walokose tobeera exempted okuva ku bintu taata we ebikolobero bye yakola okufuna sente. Do you know there are men kakati mwekawulira. Okay, let us reason in a layman's language. Kati Kajjubi yakwata omwana wa munne n'amusaddaaka afune obugagga. Kati gwolowooza nti kubanga balokose bulokosi tebalinawo kye bakoze kwenenya okugenda okuli detailed ngolooza nti abaana ba Kajjubi bagenda kuba n'emirembe. When this child was crying nga bamusala alive si mulwadde naye nga bamutugumbula naye nga amutugumbula naye yazaala abaana. You think God is not fair? Gwe tolowooza nti kintu kyekika bwe kiti jangu participating n'eŋŋaana agamba kale ne bampa guuzona n'eŋŋaana ne bavaawo bonna nga baŋŋambye nti tugenda kumulagira ajjeyo kennyini. Ne bagenda. Twali tuli awaka ne mukyala wange amazima Lubaale n'akola ki? Va ku by'okusaaga. Twali mu kayumba kaffe kiro bwe tuti n'ettaala ekyayaka ne tuwulira ekintu nga kikuba oluggi lwaffe. Kaali kayumba kakireteibwe kati katonotono ne kikuba ne lutagguka naye we felt nti waliwo omuntu ayinjidde. Ne tulaba omuliro mu kasulya k'ennyumba ey'essubi nga gumyansa waggulu naye nga ennyumba tekwata. Yatugamba kakati olutalo lukoze eki? Luyinjidde. Ne tusaba essaala almost yali ya 4 hours naye nga there is a fight gy'otalabako physically naye ng'owulira waliwo amaanyi agayinjidde agatali ga bulijjo. Endege ne zikuba ne wabeerewo akacyankalano ne tusaba after 4 hours almost 4 or 3 hours nga tusabye mpulira nange nkoze eki nkooye ne tulyoka tulaba ekintu nga kizitowa ne kifubutuka mu kasulya k'ennyumba ne kikuba oluggi ne kiruggula ne kyogera mu Luganda nti tugenze. Baalinda gye bakubirira Lubaale teyakwata. Lwaki? Kubanga we twasaba twamukaayira ne tumugamba kano koolinnye wano mu nnyumba tukukutte tolina woolaga until we command you where you have to go. Ne tusaba essaala bwe tuliriiziga tumugamba tukulagira obutaddayo kuwamba kika kino na kukikozesa bikyamu okuva kati tukuliriizinga toddayo mu kika kyewaffe togenda mu kika kyonna sibira mu nsenyi enkalu tovangayo obutaddayo ga tugenze nga bwe mwogedde. Bakubidde Lubaale teyaddamu kolo n'atakwata. Bwe bamuddamu gana nga omusiramu n'abagamba tetulina Lubaale nze sigenda kubawa sente zange. Bwe mamulowooza gyali agenda akime pasita bw'anaamuleeta wano ngenda kuwaayo zange. Olukiiko ne lukola ki? Ne luwaawukana ne leero famire y'ewaffe Lubaale yafuluka n'essabo tebalirina. Kale kisobokera ddala okutransforming ekikakamba buli abasabo ne banjabo tetusobola kulaba transformation mu bulamu bwaffe bwe tuba nga tetugeze na famire zaffe zonna. We can't. Gwe bwe wajjamu omu ne weerwanako wekka, it's just a matter of time. Ekiseera kigenda kutuuka ate abaliwo babazzeeyo. Kati gwe bikutawanya tebiri walala awo oba okwata. Kati
kati bw'oba ogenze mu maaso ga Mukama okusaba, bw'oba olina emyoyo gy'okuba, bw'oba olina ebintu byewennenya, must be around that. Olwo lutalo number 1 ku bulamu bwo, lutalo lwa muweereza. Ate ka mbabuulire, bino ebintu ebitugoberera ng'abantu, gwe kasita obiraaza n'otabifaako nga bibirinda generation eddako. Njagala kumaliriza na kino. Abantu abasinga balina belief gye balowooza, gino emyoyo gy'ebika mwe girimbira, nga balowooza nti omuntu waaba afudde akomawo n'abeera muki, era emizimu gijja ne gikola relationship nammwe mu linnya ly'abafu. Naye mujjukire nti Setaani alimba bulimbi. Ebyandikwa bisomesa omuntu bw'amala n'afa tadda wano ku nsi, obulamu bwe bulina gye bukuumirwa, oba mutuufu oba yali wa Setaani oba yali wa Katonda. Luka ensula 16 baba bannyonnyola olugero lw'omugagga ne Laazaalo lulaga. Laazaalo bw'afa yalagawa mu kifo kya Ibulayimu. Omugagga bw'afa agenda wa mu kifo ky'okubonaabona. Omugagga n'ayita Laazaalo n'agamba Laazaalo jangu ontonyeze ku luno, akyalowooza byebiri byeyamubunyabunyanga mwavu era amutume n'eno. N'amugamba nedda ssebo, eri feezi ekoze eki eweddeko, eno Laazaalo gy'ali tosobola kujja gy'oli. Wakati waffe waliwo olukonko, ali eyo tajja eno n'ali eno takola ki. Era ng'akamanyiriro k'abagagga abatali balokole, n'agamba nti kale oba tajja eno, oyo Laazaalo mugambe agende agambe baganda bange abalala 5 abali mu nnyumba ya kitange baleme kujja gy'eni. N'amugamba shut up, no one lives this place. Ate n'addayo gye tuvudde. Ebya Laazaalo kola ki? Biveeko. His servant time is over. Now is a boss here. Abali eyo bawulire bannabbi ne musanga abuulirwa. Bwe baliwulira ne bagoberera, they will not come where you are. Bwe baligaana, that's all. Yesu asomesa bulungi nnyo biki ebibeerawo oluvannyuma ng'abantu bavudde mu nsi eno. Through that parable. Kati abantu emizimu kye gikola kikino, emizimu gikola impersonation, kibayita impersonation. Kuba emizimu gibadde giwe giri, gikola impersonation nga bwe gyakola Sawulo ng'ayagala okufuna information nga talina waagijja, Setaani amulimba n'agenda ow'omusamize. Omusamize n'amugamba nkuyitira ani? Setaani n'agamba mpitira Samwiri. Omuzimu ne guva mu ttaka, mbu Samwiri n'afubutuka mu ttaka. This is impersonation. Ne gumugamba nti lwaki ontawaanya nga mpuumudde? Tomanyi nga bwe nakugamba oluberyeberye nti obwakabaka bukugiddwako bugenda kuweebwa mulinaanwawo Dawudi. Kwegamba kati Sawulo ava mu ssabo ng'akkiriza nti he has talked to Samuel. Naye ekyo si kituufu. Ensonga eri bweti nti Setaani mukujjukujju bw'alaba gwe bw'akulaba alayagala convincing akuyingize mu kyakuyingizaamu, naye akimanyi tosoboka. Naye kakati akitegeera bulungi nnyo nti walina ne relationship n'essengaawe yafa. Kati kyakola kwe kujjira mu ssenga, n'ajja nga ssenga, n'ayambala nga ssenga bwe yayambalanga, n'ateekako feesi ya ssenga, n'ayogera nga ssenga. Kati gwe mu kirooto omwoyo gw'alaba ssenga. So you accept fellowship n'oyogera n'emizimu ng'okimanyi oyogera n'ani? Naye ssenga bwe yafa, that's all. Tasobola kukomawo gy'oli n'abeera mulamu n'ayogera naawe mu kirooto, tekisoboka. Ate gwe teweebuuzanko katuve ku Bible tudde ku common sense. Mukimanyi wano nga emisango egisinga obungi egiri mu kkooti gy'emisango gy'ettaka ng'abazadde baavaawo ne batabigaba bulungi. Kakati ddala oba emizimu egyo gikomawo, lwaki egyo emisango giri mu kkooti? Singa bagenzi y'amayembe ne bayita jjajja yafa ne bagamba jjajja jangu ogabe ebintu. Naye mwali mulabye ey'omufu ajja n'agamba baana bange mulekere okukeeyana. Emiiga 5 okuva eno okutuuka eri nagiwa gundi. Omukaaga oguddako gwa gundi. Babiyinjiramu ebyo. Muyinza okunoonya ekyapa kye mutamanyi gye yateeka nga yafa nga temanyi bwa gye kiri. Yafiira mu accident. Naye tasobola gya n'agamba baana bange ekyapa kiri wa gundi mu sanduuku. Naye lwaki bwe bagamba nti mbw ayagala mbuzi, ayagala kwabya lumbe, jijja ne gyogera.
senga w'eggundi yazze n'andabikira n'agamba muluddewo nnyo okulima ebijja mugende mu birime. Oba senga yalabise lwaki tajja kutaawuluza mpaka zino ez'ettaka eziriwo? Ali luddawa? Naye kati gyambala senga because gimanyi gijja kumalira mu musaayi, mujja kusaddaka omusaayi. Bwe munamala okusaddaka omusaayi gyo gifune omusaayi gwe gwagala gyongere okontrolinga family kuba ewaddeyo ki? Saddaaka. Mukama yeebazibwe nnyo. Nammwe abalokole muli wano naye waliwo nabo nga oli mulokole naye ng'okyakkiriza nnyo jjajja ayogereko naawe ekiro eyafa. Jjajja ono bw'ajja naakubuulira ebintu nga bwe bigenda okubeera era weebako omusuubira akole ki? Bino kwegamba you must be omwoyo, omuntu ow'omwoyo alina okubeera informed mu bintu by'obwakatonda. Olw'okubanga ekyo kyoli mu birooto kyekyo kyoli in the physical. Ekintu ekikuwangula mu birooto kikuwangula mu ki? Mu buliwo. It's just a matter of time. Kale kyova olaba omuntu ow'omwoyo y'abeera omulamu mu biseera by'ebirooto. Mukama yeebazibwe nnyo. Kati kyova olaba abakyala abafuna problem eza spiritual husbands, bino emyoyo gyebaka ku bakyala ekiro gigira mu kifaananyi ky'abantu b'omanyi, ex-boyfriends, biki ebyo. Kati ogenda okulaba nga in the dream you have given in. Lwaki? Because Sataani mugezi akimanyi nti bw'anajja as devil ng'aliko amayiga bw'ati amayembe ojja mumanya ogenda kudduka. Kati ajjaza ne ex-boyfriend. Kawo olw'okubanga omwoyo gwo gukyaliyo ye ex-boyfriend ajjaza ex-boyfriend era ogenda okwejjukiriza okuzuukuka ku makya nga wakoze eki? Weebase n'emizimu. Mukama yeebazibwe nnyo. Amiina. Kaakati nze njagala kubuli ekintu kiri kimu nti kisoboka nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu okuwangula n'otambulira mu bulamu obuli above every spirit. Kisoboka nnyo. Eri sayidi eri twatambulira mulamu obw'okubonaabona n'obw'obusibe naye turealize kisoboka nnyo okutambulira mulamu nga oli musumulule. Tulabye Katonda ng'akola ki? Ng'atulagira ddala bw'atuga nga obulamu butambula nga bugenda mu ki? Mu maaso. Naye bwe twalokokera we took it for granted tugamba bwe ndokose kati everything is fine. Wa? Nga zino confidence zonna zikyakola ki? Zikyakilaiminga. Kati bw'oba osabira obulamu bwo lutukoozi eri eyo. Mukama yeebazibwe nnyo. Amiina. Era nze nkubadde prayer points bw'oba osaba tobugutana. Saba Katonda agenda kukubiikulira the cause of every problem in your family. Ojja ng'osaba Mukama agenda kukugira kimu ku kimu. Otandika okubikulirwa ebintu obibuuze n'abeewammwe bakize nti ddala mwana gwe kyoyogere kiki kyaliwo ekityo. Odiiringe nabyo obikutule ocleaninge foundation obeere abantu abamu balina ebibuuzo ne bagamba nti naye ebyokusimulwa bino paka ddi. Yesu ye kennyini asomesa n'agamba gino emizimu gye tugoba gyo tegirina mutawaana. Bw'ogigoba gikola ki? Gigenda. Kasobera na right yakugigoba gikola ki? Naye Yesu agamba bwe gimala okgenda gituuka eyo ne gigamba tugende tukebereko we twali. Our problem weeri tugende tukebereko wayi twakola ki? Mbu bwe gijja ne gisanga bwe wayera ennyumba njereere, there is nothing in it. Gigenda ne girabula n'emirala egitalina waakubeera ne gigamba we twali tubeera twakebeddeyo. Weereere ova lwe twavaayo, there is nothing there. Kati ge tuba tuli baakubeerayo baleme kuddamu kutugoba, abalala mutweyongereko tuddeyo. Kyekikozinga ongoing deliverance. Lwaki? Kubanga Mukama wamala okusimulula tofaayo kulaba nti obulamu bwo obujjuza n'ebintu ebyetaaga okuba nti oli wa ddembe ddala. Ekigambo kya Katonda tokisoma tofaayo kulaba nti you are filled with the Holy Spirit daily. Obulamu tobutambuza in a way nti Setaani talina bbanga ku bulamu bwo.
kati olwekyo kyekiwa access emyo y'okukola ki okukomawo. Kati bw'obuuza ekibuuzo nti tugenda kubeera delivered paka D, nange answer gye nkuwa yiino nti kasita obanga setaani waavudde ozizzaawo Mukama, Omwoyo Mutukuvu ajjudde, you are delivered and nothing will come again. Naye kasita okireka nga wali blanka, I want to assure you the devil will come. However strong Jesus is, because that's the principle. Buli kintu kyonna kasita okireka nga kiri unoccupied, something will occupy it. Kati kerere ya mu Uganda olunaku lwaleero eri kuki? Eri abantu beesenza ku ttaka. Beesenza ku ttaka nga bannanyiryo bali ludda wa? Because it is a principle. Once anything is not occupied, somebody will come and occupy. Eri principle mu bintu. Kasita obeera n'ekintu nga teriyo kiriwo, waliwo ekigenda okujja kibeerewo. Lwaki? Kubanga principle ya Katonda egamba atya? Occupy till I come. Kati bw'waba nga waliwo ekyokubeeramu nga kyerere tewali alimu, waliwo ebigenda okujja okukola ki? Okubeeramu. Lekawo ennyumba ogiggale nga wantu wonna ogaddewo, buli kintu kyonna ogaddewo, tewaliwo gundi yonna. Olikomawo n'oggulawo ne weewunya nga waliwo ebirimu, ne weewunya byayita luddawa. Byayingira ono principle nti buli kyerere kitwalibwa ne bakibeeramu. Era omulalu tanoonya wali bantu, naye anoonya oweereere, wali ekiyumba kye mwalekaawo, naye naakola ki? Nayingira, because occupying is a principle. Kati gwe obulamu bw'obuleka nga buli awo baze okubusimula, naye buli awo bugenda kubeera occupied with something else. Mukama yeebazibwe nnyo. Amiina. Njagala tusabe essaala, a prayer of confession, naye nga tetunnagisaba. Weeba eriyo alinayo ebibuuzo bibiri oba bisatu mbiddemu, tusabe. Yes, Mama. Amen. Bwe kiba kirooto tokibuuza. Tokibuuza mu lwatu, ojja kulaba n'abasumba. Wulira, ebirooto bulamu bwo. Kati waliwo ebintu ebimu nga tuli supposed kubibikkula mu bantu wano. Oyinza okukitugamba bweppa naye nga kikuteeka mu katyabaga. Kati ojja kulaba omusumba, ojja kimugamba, ebirooto tebabyogera mu lwatu wano bwe bati. Ekibuuzo ekirala. Okay. Any other question? Yes, sister. Kuchache? Yeah. Kuba babadde balokole. Kibuuzo kirungi. Ekirala tulyoke tuddemu omulundi gumu. Ndowooza biweddeyo. Mukama yeebazibwe nnyo. Amiina. Kaakati mwannyinaffe ekibuuzo ky'abuuziza kikwatagana mukono kimusumba kyabadde akola ki? Ayogerako. Kati ono sister ali ku generation ey'okubiri mu ngeri endala. Generation eyasooka be bazadde be. They fought a war. Ne bakola ki? Ne bawangula. Kati ne bazaalira mu victory eyo ki? Abaana. Kati bwe sister mwokoze ki? Mwozadde. Kati gwe oli ku generation yakubiri mu Katonda wa Ibrahimu, Isaka ne Yakobo. Kati gwe olina chansi esaba mu linnya lya Katonda wa kitaawo, naye taatawo tasaba mu linnya lya Katonda wa jjajjaawo kuba mulala, si owa Ibrahimu. Kaakati gwe generation gy'oliko, olutalo lw'olwana lufaanana lwa taata lwe yalwana. Eya victory yo, gwe victory yo weeri okusaba n'osimululwa, your parents should talk to you about the history of your family. Okitegedde?
history y'ebyewammwe babikubuulire buli lwolokoka abaana ne balokoka n'otababuulira ebyafaayo bya famire y'ewammwe tebasobola kuyiga kwekuuma. That's what happens. Ne bakola ki emyo ne gyabayintayisinga ne gibazaayo using ignorance nga gikozesa obutamanya kubanga tebamanyi. Kati ono omuwala bw'anaaba yakuze nga tabimanyi ajja kutuuka nga oba taata yawumula oba maama yawumula atuuse okwanjula asitule omusajja as usual amutwalo wa anko basenga batekinge over. Otegeera kye ngamba? Kati kuba tebaamugamba bajja kumukosa byonna bye bayisa abo bawala ba famire eyo bamuzzeeyo gye yakola ki gye yava kubanga tebaamubuulira nti abeewaffe baali bakola bwe bati ffe bwe twakkiriza bino tetubikola. Kati engeri gy'osobola okukuuma n'okubeera more delivered kwe kuba nti famire yo bakubuulira nti ffe gye twava mwana waffe bakolanga bino na bino na bino na bino na bino bwe twakkiriza Katonda alokola tetukkirizibwa kubikola. So that in your generation oliyimirira n'olwanira Katonda wa kitaawo ne batakuzaayo mabega. Yengeri gy'osobola okwekuuma. Naye obuzibu buli bumu abazadde mumpulire abazadde abasinga mwesiba nnyo jasiti ku Bayibuli. Bikula Luka, bikula Yokaana, bikula byo byokka naye ne mutabuulira nti famire gino ze tuvaamu bino byali bibeerayo temubikolanga. We used to do this is not right. Naye kati bwe oluzukuka bikula Yokaana, bikula Luka nga tosobola kutuula n'abaana n'obabuulira nti kino na kino na kino na kino kyali bwe kiti mu generation yaffe kino tetukikola. Kati za abaana be wange bonna they have no family names zineza gebawa mu bika tegaliyo bonna. They know the reason why. Lwaki tebatuwa, lwaki amanya gabo tegafaana amanya gana amala gali mu bika. Bino byensomesa bino I've talked to them times and times. Ba participate nze mu kusaba. Abaana n'omwana ali 6 gwe tulina asinga okubeera omuto aloota ekirooto n'akivunula n'akeera ku makya n'akikubuulira n'amakulu gaakyo n'agamba daddy kino nakiroose kirabika kino nakino nakino kitegeeza bwe kiti. Kati ekyo kye kitaasa. Mukama yeebazibwe nnyo. Omusumba kyabadde ayogerako mumpulirize mwenna nti nno weetaaga obeere mu mind yo ng'olinamu omulembe mulamba, si bulamu bwo bwokka. Beeramu omulembe muki mulamba, si gwe wekka. Abantu abamu mugenze ku level nti mwogera ebigambo bino ne mugamba nze sifaayo oyo omukazi ne bwanepankirako ngenda mumuleka nempeereze Katonda wange. Noleka abaana ne balivinga the way they want, mukyala ono alivinga the way she wants, gwe kubanga oli wa Mukama. Kati kyogezaako okuzimba kifu kubanga bw'otakyusa mulembe it's just a matter of time. Mukama yeebazibwe nnyo. Amiina. Olina okukola okulaba nti vision y'okulokoka kwo erimu omulembe muki mulamba. Kwegamba nga concentrating about yourself alone. Olina okumeka sure nti at least you have the whole of your family in your mind. Sasula ku muwendo ogulokola abantu bo. Katonda abeere yogerako nga Joshua bw'agamba naga bwe munagaana okuweereza I and my family will serve the Lord. Ekigambo ekya serve it doesn't mean omuntu oba oli yali alifalinga kukubuulira kyokka, yali alifalinga kukusinza. Tujja kuweereza Katonda. Okuweereza Katonda kirifalinga kukusinza nti ddala gogenda okusinza as your God. Kati basebo ne bannyabo tuinvolvinge family zaffe mu Mukama gwe twakkiriza. Omuntu omwajja kumbuuza agambe nti ate nze omwami waba si mulokole. Omwami waba si mulokole si musango. Bayibuli egambye oluganda wabeeranga ne bbawo oba mukyala wa atakkiriza tamulekanga. Omukazi atakkiriza atukuzibwa omusajja obuki
omukkiriza. Omukazi omusajja atakkiriza atukuza omukazi omukkiriza musinga tekiri bwe kityo abaana be muzaala tebandibadde baki batukuvu. Kati gwe just have in your mind nti abaana bo balina, mukyala wo mulina, family yo girina, in your prayers. Oleme kubeera nti oliwo gwe wekka. Kankubuulire basabo ne bannyabo, kasita gwe n'ogamba nti gwe bwefaako wekka family egenda kukibayo olunaku olwo ekusse wansi. Wantu badde n'abasajja bakatonda ab'amaanyi abanene ne bakozesa sisitimu eyo ne baleetera emitawaana. Omukazi n'akeera ku makya n'afayiringa divorce. Ministry ne kankana bweti n'enyeenya bweti nedda emabega. Kati gwe bw'olaba nga balinga nga batagenda ogamba musumba gw'oyogera naye abeewaffe tebasoboka. Abeewaffe ne bwe bagamba kino tebakkiriza. Take them at their level. Tambula nabo mpola kuki ku level yaabwe. Mukama ajja kukuyamba, ojja kubatuusa. Mukama yeebazibwe nnyo. Amiina. Ffe mu lujja lwewaffe twasalawo ekintu eki kimu. Abaana Mukama be yatuwa mu mikono gyaffe. Tugenda kubatuusa mu Bwakabaka mu ngeri ya mirundi etya? Mu ngeri y'empaka n'eddembe. Balina okumanya ono Katonda gwe twakkiriza mu mpaka ne muki ne mu ddembe. Aha tonewunyiza. Balina okumugoberera mu ddembe ne muki. Teri muzannyo. Ku Katonda teri ki? Teri muzannyo. Woba nkuteekako amaanyi ne nkukuba emiggo olw'okusoma. Lwaki sikukuba lwa Mukama? Nja kukukuba. Ku lwaki? Woba nkukuba emiggo ogenda osome ng'ate knowledge gy'ogenda okufuna ekomawa wano. Aki yolibuuliranga abantu nti bankuba ogw'okusaba paka lwe nayiga okukola ki? Lwaki? Kubanga nva mu background etazannya. Singa ndeka obulesi abaana they can become a nonsense. Emyoyo gyonna gisobola okukomawo gyenwanye nagyo for the last 25 years. I will not spare any kid. Kati nina kubayingiza mu Katonda lwaki? Lwampaka. Ebya Mukama bwe bituuka bo batumanyi bamanyi bwe bituuka ebya Mukama byo birimu empaka n'eddembe. Kale kye bayiga kubigoberera. Bya bulungi kati babigoberera bwaki? Bya bulungi. Nga bw'omanyi okuza abaana si kyangu. Mukama yeebazibwe. Amiina. Nina abaana 5 biological children. Bano babiri be mulabyeko wano. Eriyo omulenzi munnaabwe mukulu bw'atyo. Eriyo abalenzi abalala omulala naye mukulu bw'atyo. N'omulenzi omuto. Tulinayo omuwala omulala gwe tubeera naye awaka. Naye you must force them because mmanyi Setaani gwe naddukako. Bw'ayagala okuneesasuza ayagala yeesasulize muki? Mu baana. Kati abaana nina okuba training bamanye nti ne be balizaala balina okubeera secuwa. Nasooka nezigula ku Setaani olutalo neŋŋaana amanya g'ebika. Olwo ne luba lutalo namba etya? Gwe tomanyi kyekitegeeza mu ggwanga ly'ewaffe oba otegeeza nti maama wo teyakuzaala mu lujja olwo. Bw'ogaana erinnya lyaki? Nagagaana nengagaana okugawa abaana bange. Naye era sitiru nembeerayo. Olwo olutalo nendulwana ne lukola ki? Ne luggwa. Mukama yeebazibwe. Jimira ku magulu go. Tugenda okusaba essaala. Tugenda okusaba ki? Waliwo wano ng'olina ng'okooye emitawana gy'ebika. Ninayo omuntu wano ng'okooye emitawana gy'ebika abantu kumala gakutuka. N'afa from nowhere. Buli agaggalawo yakola ki? Yafa. Buli amazeewo okusoma yasibira ku mwenge. Bona abasomye banywa bunywi ki? Buli amazeewo okusoma tafuna mulimu. Ogamba it's like a family yeekunya bweti. Teka emikono gye mu bbanga zibiriza amaaso go. Gamba nti ayi Yesu.
ha mwogereko n'amaanyi no tugenda mu lutalo sooka oteke emikono wansi abange tugenda muki mu lutalo tugenda kukola a confession of repentance in those 5 stages. Then at last everyone will pray for yourself. You enter into prayer.